annanga abalabi bonna emmotoka eno abamu alabako ka vidiyo nga bagikutte ate essaawa zino egenda kutandika kukolebwako eddewo bulungi nnyo era abalabe bange mwenna abalabe mugenda kujangeeza obulungi essaawa zino batandise ogigolola batugajjeeko bino byonna bigakudde obulungi nga bwe mwalaba ka vidiyo asinga obungi abakalabye abamu abatakalabye bamudangugole mwokeneddewo bulungi ebintu byetu tugikole pano beating nga bwe mwalaba ka vidiyo akasooka olole tugifuuyire era abalabe mujja jange etambudde ngaevudde omugalaji yange wano ate nekirala abalabi abalaba abafere mufere takuba ssimu mulimu abafere abatukubira amasimu nti nemoka yange efiiridde wano oli n'alimba abafere nze mbakolako bakwatira ddala njera omuntu anakuba essimu nga mufere nanimba yenja mukwata wasaga mutukunimba mwemoka yange efiiridde nga talina ngakunziba mulimu abatukubira amasimu ate talina na mmotoka wabula ayagala ata akufe tayagala kukola ate abalabe mwena abalabe emmotoka eno tujjako ebintu bino tujjako ebintu bino tugitandiseko essaawa zino era munaku ziteza walonye mujjagirabanga etebyo nenanyiniyo kalina bakikkiriza kuba emmotoka eno wane yafuna accident era omuntu aliyo tatya kuleeta mmotoka wano tujja gikola bulungi nnyo olwo engeno tugitandiseeko era abanaddamu okulaba kavidiyo kuba ewenni si eno eno motoka yabaaki emmotoka eno yafuna accident kati mufuna accident era nti wanagireeta wano balagiyange essaawa zino era gyentandiseeko okolako bagigolole ifungire bulungi eddewo nage wakwatako wali lwoba osumala osumala okukwatako wali kiro kyonna kikubiredde okwatako wali kyo kati kisuuliddwa ekyo kijjiddwako kisudde bwakuteyako ekipya kasitoma nge kyeyaguza kuba ekyo tekisobola kugoba kuddawo kiba kirabisabo byemmotoka era amakanika abagolozi abakikola naye nze wano mugalaji yange omugozi simukkiriza kukola bintu ebyo era kyobula nti naleese ekipya kyekyo kibasibako essaawa zino era kyolaba kigisibwako essaawa zino Misumari gyo kitaddewo misumari gisiba kitaddewo essaawa zino tugitandiseeko gikolako ebipya bintu byonna twatuguza ebibyayo tutandise obifiitingako banange omulabi waffe atulaba tuli wano mu galaji ya mwami Kamadha esangibwa wano Nakabugo ku Mwenda oba Bulenga era wotuuka awo ku Mwenda okwata lye Nakabugo ku kikuba ekyambuka ku Zion mu Zion wasangibwa munange nze ntuuseeko wano mu galaji ye leeta mmotoka yo bagisumulule bagikanike eveewo nga injini luli twabalaganga basiba injini mwezina wano neno yino nagisumulira injini nagigyemu era abalabe bange bagenda giraba yino injini yino naye nagigyemu ngenda gikola yino yagindeetedde era namaze dde gisumulula omuntu yenna ali eyo kati akundeeza mmotoka ye nze ku injini wo kibuzibwa oli masita yonna ola ati nina abaana abagolozi pano beating bamukola langi bagifiira bulungi etuukiridde naye kyenziramu okukuutira omufere tokuba wanze siri mufere nkola ebintu ebituufu kubanga galaji nyiramu experience njiruddemu myaka 28 ndi mu galaji kyokola okyekakasa ekola nkyekakasa era abafere nze mbakuutira abafere batukubira nnyo amasimu nga batulimba ate bazijja ne ku bipande byaffe ebyegalaji oli naakuba nti bwente moka nfiidde wano nga muki naye nga atambuza nabigere atambuza nabigere
era kati olaba eri yingini luli temwalaba eyo madamu yagenda kati eno ndala nagisumuludde era mugenda girabako yonna nagipanguludde yiyo nagigyemu zo yingini zikolera ddala wano nnyo. So omuntu wali wadde mugezi nnyo n'oleeta emmotoka ye mu garaji ya mwami Kamadda wano. Abantu b'Nakabuga eno bomba kwewulanga nti ndi mukozi mulungi. Abasinga obungi bana kungezaako ne ndi mukozi muki. Mukozi mulungi kyenkola kyekyo sikiddamu. Sikola mmoloka mbwe nkyebere mugaji lulebere mugaji. Era nze omuntu ayagala okukola emmoloka ye ng'ayagala agende mu maaso. Leetwa nawe abayagala ngete sigeta kola kintu kituufu. Era uganti ngera gisiba yingini ngagisiba. Uganti ngi enteja kuddawo okugamba amazima tibagisumula dda bagisiba yaggwako tusobola ofuna engingini endala. Empya. Awo n'embeera omulungi gy'oli. Naye abasinga obungi akuggyako ssente nga talaba yingini yaggwayo dda, safuna yaggwako, kati n'agigulira piisa ezaggwayo dda, kati ffe tuzita sale 10 eba yaggwako edda. Oli n'agisiba n'agizaako n'emala omwezi gumu. Era munekola ekintu kyekimu. Nze sikikola era nkulaga nti nti olabe eno kati nanga bingiro balagako wano emoke nagigyemu yingini era kwibalagako wano katono kange wano ku koleti yayo kati ebyo ebyuma bye wagigyemu. Kano ebisa ebisinga ekikolo ky'obuzibu nga bamakanika osumula emmotoka ng'eno safuta nga yaggwako ng'eri sayizi 4 kati kifo gamba omugaga ogula safuta endala ngamba nja kugikoleddewo ogenda okujja bwoti olugisiba sayizi 4 eweddeko ng'eddamu ekuba omugaga ate amaze okuteekamu ssente ze n'akubuuza bwe tewangamba luzigula safuta kati nze businga safuta eno ngambi sikigula sikiteekamu era gamba ne safuta endala ensingana yingini eno buloka eno ngambi nga buloka eno egera kusalibwa egende mu siriivu tere bulungi eno ye yingini eno emmoloka gye naggyemu. Abalala tebabagamba ebisa ebisinga amakanika nti bamakanika kiringa omwana buli muntu gye yakulira nze gye wenayiga mukanga yanjigiriza yaŋŋambanga amazima omuntu mugamba amazima buli wogamba omuntu amazima ku mmotoka ye okwagala n'okwesiga naye buli bwolimba kasitoma ti emmoloka yo ngikoze ekidugu nkitaddemu nga sitaddemu sebisinga kati tubikola naye nze nebaza kutona yantendeka tanzikirizangako kugamba mugagga nti naguze piisi zino ate nga saaziguze nenzizaako enkadde babakanika mulimu abakikola ne bazikamu n'obupapula ne batekamu obupapula naye nze zino zitya era byawukana bitya kati bino byawukanira enkadde era oziraba nti enkadde n'empeera oba zireeseroza waliwo abandako ku yingini eri nga ngisiba eyasooka nabalagako ku piisi zino n'emmeyini era abasinga obungi nakulaba ng'ozaawulira omukyala omugamba waliwo zino ne zino kati wali agadde tukozese ziriwa kati nemulaga nti zino zempya zino zenkadde era nabimulagako abamu abanda mu kavidi akasooka naye bamakanika mwetuli ababikola oli n'asiba yingini y'omugagga n'agisiba wiikyeki oba n'agisiba negana okutereera nga motoka buli wiiki erina okubeera mu garagi sibikola era omuntu aleeta emmoloka wano nenjivugamu nemugala kukola kino bwendaba ayagala ngiye sitawaana omugamba genda walala agende wala kuba garagi nyingi mu Kampala ne wano ku Mwende wange wano kutyana road gali ezijjuddewo naye kinewunyisa ogwekola nga omuntu ate omugamba n'akomawo kati mu bufunze gwe kikwawula ku bamakanika balala ge mazima kyanjawulo ki kyolina ekirala ekikwawula ku bamakanika abalala nze ekyenjawulo kyolina ekikwawula ku bamakanika abalala tiwondeetera emmotoka yo nonga mwami Kamadda emmotoka yange neekola bwezi nsooka nenjikebera nga sinagisumulula negamba kyeŋŋenda okukola saga nsoma mmotoka ebeera awo nombuuza neeta nekuga nti ejja kutereera naye oba ondeeta emmotoka yakusumula kubeera awo era sizaagala nnyo mu garagi ebiseera ebisinga abagagga batujja emize naye nze era wano emize siina nze wano sibba byuma mulimu abamakanika bakyusa ezingi zabagagga mulimu abamakanika ababako ebyuma
naye nze mukama wange yanjigiriza okukanika mu kibuga awo yankuutiranga nnyo sikyusanga ebyuma by'abakasitoma mbere ku mazima ku mazima okyogeddeko ekyokukyusa ebyuma kati abamu batwala zinjini zaabwe mu garagi kati bwagitwalako ewalala nga bw'oyogedde nagamba eno yinjini bagikwatamu kyekyo kyoba otegeeza oba kati oyinza okutwala emmotoka yo mu garagi kanika nagisumula naye tatereera kyembantegeeza ng'ompadde ssente zo kusaba essente gawuzimpadde nga wensumuludde eno emmotoka yo neetatereera kyekyo kyetuyita kulimbya enguze ebyuma sibiguze okiraba nenkulimba naguze eringi kati emmotoka eno era nti ono yagireesi bamulimba bagisiba yingi nagindeetera wano era amala kagula katambi kano nageza ogisumulula n'atuula awo tamumanyi simumanyi nkimulagiremu kakituufu emmotoka nga bagikwatamu bagikwatamu bukwasi okuzakuza naye nze ebyo sibikola era bakasitoma bange bonna banjagala kwekyo kuba mazima negenda linkola ekiwe bampita wa mazima naye nga basinga obungi katubikola kati nga hajo ono nandetera emmotoka nanga kamata ntera musakabuzoba nesagiteekamu nemulimba oba nagamba kamata nterako buleeki nenziwawula nesaziteekako naera sikikola nze ono wendi ziyakusemukawo wantu wesigenda kuva ola nti newemba oli ampadde omwana we musomesa nange kiri kyebansomesa nti sirina kubakyuma mu mmotoka ebiseera bisigafe amakanika fetulemesa bakasoma motoka ekyanenkanika kino nembeera kwekyo nkanikaekyo nemututamya emmotoka omuntu nagamba maama omuntu aguze emmotoka kubeera mu garagi naye nze sitamya muntu mmotoka era nkugamba amazima tugenda kukola kino nakino kino oba oyina sente oba toyina tetugisumulula omugolozi wange yonoolugino wano mu garagi yawano era sawa zinatasa ojugolola binonebyaolaba ali mugigolola eno gye bayita panokiti esawa zino ali mugikolokoka then amalirize ajako byonna ebigendako kulira waliwo bagenda ogenda omuntu gera kwokyawo era n'owomuliro ajja esawa zino ekino tekiyita okugolola emmotoka era abalabi mwonna abalaba tetugolola bulungi emmotoka neddawo ono omugolozi wange bamuyita juniya era mukugolola emmotoka oba yakigo kasita ogireeta wano bwasomesa wamala era bwogireeta wano nga ndikamata juniya ali wati wuuno juniya njagala ntereza emmotoka yange nobukiza era naye wali byonna bitambula bina bikolewa wano era walagimaliza ogyogikolera wano sigamba nti ate bagolodde emmotoka ate noonya omufuyiza era n'omufuyizi nga yina wano bonna era nowagimaliriza gadda ku ndala eri gyolabye naye kamikogigolola kale kitegeeza tugenda gimaliza bamale bagifuire langi era abalabi mujjakirabanga byonna kasiya eno ngezewo bulungi byonna era nagiraba gagamba musajja tuni yange amanyi okugolola emmotoka kyonna ekikwatagana ku kugolola emmotoka gwoba egudde gireete wano yange balabi baffe abalungi aba transmedia ne spotlight wanene mu galagi ya Kamaga tukola ebintu bingi tukola wiring w'emmotoka motoka Toyota tuzikolera ddala tukola motoka webefunye akabenje tesula motoka yo olwokuba nti egudde kabenje teweraliikirire motoka waneddawo bulungi nnyo tufuuyira emmotoka neddawo nerabika bulungi nogiza ku luguudo abakulaba nga balowooza wakava mu bondi naye emmotoka yaffe wano eno tukuwa keya customer care waeri tetusuulirira bakasitoma nti oba oli otya oba toli otya ojja ne tuteesa ebbeeyi bayakuteeseganya abayizi we bali nange izo omu kugwe muwulira wano eno ndi muyizi wano mu galagi naye tetumaze okupiikinga ayigiriza bulungi era oba olinayo omwana ng'asobola okujja otwegattako wano eno mu galagi ya Kamada osobola omuleeta tusangibwa Bulenga ku 9 ku kikubo ekidda e Nakabugo otuuka e Nakabugo ku kikubo ekidda mu Zion wano tusangibwa tukola emirimu
wiring tuyigirizawo wiring osobola okuleeta omwana nga ye ali interested mu kukola wiring w'emmotoka oba nga ali interested mu kugolola ajja kuyiga okugolola emmotoka osobola okumuleeta nga asobola okwagala ayagala kukola yingini Mzee Kamada abaawo asobola omuyigiriza okukola yingini ebintu bingi nnyo bye tukola waneeno buli kimu ekikwatagana n'emmotoka tukikola waneeno mu galaji ya Kamada. Katulabe eyo emmotoka mwagiggyeemu yingini. Tulaba eno emmotoka twagiggyeemu yingini era eri mu process y'okukolebwa yingini. Tugenda kugiggyamu na kino ekiwaya tugizeemu ekiwaya ekirala kuba kino eno tugenda kiggyamu kyonna kuba olwedde kati waya ezimu zino zibadde zakutuka ng'olumu ezimu ziri loose nga alina emize gyekola oluusi ng'etuuka ku kkubo ne yeezikiza naye omugagga yasazeewo tugenda gigulira ekiwaya ekirala yonna tugiddemu wayalingi waayo yonna eddewo buto baddemu bagisibe yingini edde ku kkubo egenda kuvaawo eteredde yingini wayalingi ng'ateredde tugenda gigolola n'okugifuuyira tugenda gifuuyira emmotoka eddewo bulungi.